ودين يا فيو سلام تي الحرام كم سلام ينا أو يين بيزي واش تجيرا إيرا تيجي كيز وكولا بيزنس يونا يوف نامو سينت غيا يا إيدا ويا كتوندا بيزي ويا كتوندا بيزي وهم توينزو كولا بلوشا زين بيزي زين جاو نوتي كايا وكوزا بكالي بسلام ولو جانغا يا كاسينت إيه نامي الحرام موتي مو سلام نياتو سلام Butu kizanti singo sange mbizi. Nge ekala kala nechi tulecha golo di mukamwa. To ita kompite notambuloge ndi. Kuwange mbizi ili harama. Tena ajikuata konti yange ili harama. Ha, so mbuga mba jikuate. Ojijeke chi tulecha golo di chituala. Ojiteta mlema kuboga yege ndi. Igotuale golo do ne kuwanga. Wa mugaso joli ne guanga. Na batuono kutualiza wamu. Obubaka butuukira ku bannakibiina kya NRM abakiwagira era abakikuutira akadingidi. Twalabye bulungi akatambi full figure ke yakoze ng'ali ku Sirroti Media omukutu kwawerereza. Oluvannyuma lwa minisita okuvaayo n'akaka bannayuganda nti ne bw'oba nga onyigirizibwa, ne bw'oba nga wasuza enjala, ne bw'oba nga tewalidde, ne bw'oba nga tolina kyakulya mu ntamu, bwe mulaba oluseregende lw'emmotoka ezitwala abakungu abazze mu ggwanga Uganda olugendo okulungula ewiiki nnamba. Bwe bakuyitako, wakiriteeka kaka mwenyu mwenyu, oleme balaga nti mwenyigirizibwa, oleme balaga nti ewaka muli mu bizibu byerere bye muyitamu. Full figure ekintu ekyo kyamuggye mu mbeera, n'atabukira minisita yagambye abantu okusimayiringira abagenyi bano abajja. Nga yeebuuza nti lwaki muntu kaka okusinika amannyo? Uganda etebenkedde mirembe myerere tulyoke tusekere n'ebitatukwatako. Uganda weri weyina okubeera tulyoke tutandika okusaka kaka mwenyu mwenyu. Olokuwa mtuforcinga bana Uganda bagamba nti wadde bana NRM babasigamu obusiru naye wakiri full figure alabika nti atandise okuzuukuka. Alabika atandise okulaba nti eggwanga Uganda lidobonkanye lwa abasajja baweereza. Atandise okulaba nti Uganda weri si weyina okuba. Awo nno wadde bwe tetukkiriziganya naye mu byobufuzi naye wakiri awo muwawo credit ku nsonga eyo kuba yatandise okulaba amazima naye ate tumusabire. Tolo obulamu bwe bugenderera buli matigga. Wane yasooka okubikola yali isima jichuli. Bwe yavaayo n'akungiriza omusirikale yakuba minisita amasasi. Yavaayo n'agamba kyakoze kituufu nnyo wamuyitirira okumanyira ababodegadi bammwe. Ebyaddirira isima teyasigaza bulamu. Kitegeeza nti ne Jennifer full figure tumusabire obulamu bwe buli matigga. Oluvannyuma lw'okutandika okuvaayo n'alaba amazima agaluma bannayuganda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rampizana wa ndawamina, bala msiza konyo. Mudini ya fiyo usilamu, chili haramu kumusilamu yina okulie mbizi. Wawachitegira. Era, techikizi wakola business yona, yofunamo sente, nga ya, either waya kutunda mbizi, wakulunda mbizi, wamutu wenzo kola blucha, ze mbizi, ze nja wanoteka ya wakoza batali wa silamu, weno janga ya kasente. Ewe nami ni haramu mchi, mwusilamu. Niyato kusilamu, butu kizanti singo sange mbizi. Nge ekala kala nechi tulecha golo di mukamwa. To ita kompite notambuloge ndi. Kuwange mbizi ili harama, tena ajikuata konti yange ili harama. Ha, so mbuga mba jikuate, ojijeke chi tulecha golo di chituala, ojiteta mlema kuboga yege ndi. Igotuale golo do ne kuwanga, wa mugaso joli ne guanga. Naba tuono kutualiza wamu. Kati hiyo na abantu mu nsi muno nga ebiseera ebimu ebikolwa byabwe byefaananyiriza ekyafaayo ekyo. Mwena mwalabye omukyala gweta full figure. Era mwena mumumanyi. Saidi gyagwako. N'ebikolwa bye byonna mubimanyi. N'ebigambo bye byayogera bulijjo ebyobutwa, ebyobusagwa, ebyobulabe eri eggwanga Uganda n'abana Uganda bonna abaagala enkyukakyuka. Naye yavuddeyo n'ayogera ebigambo ate ebyabadde eby'omugaso. Nze ku lwange ne nduka okulaba nga ankiikiridde nga byayogedde nga mpula nange binadde njagala njogerere ddala. Kati ate ye najja ansingako n'abyogera ng'abyogerera ate mu kifo ekituufu. Ekijja okusobozesa abo baabigamba okubiwulira amangu okusinga zibwe n'abyogeredde ku platform yange. Naye waliwo yabyogeredde
alingi ya biogiri demu nyumba ya abu mwenjini. Kwa mwena mchimaiti Sol TV ne radio, omuli mugwazo, kudifendinga government enyimbo yinza. No promotinga most project. Ilanga biyuna bitigeze chitu chimu, kusira bana Uganda mu buwambe. Ne wabanga sodo kuhibida ku TV eyo. Jama nyo bulungi nyini yo, endo woza inentegera ye, kubige na maso mugwanga. Na vayo na ayambali ya minister wa government, jakolo, atenga, government jakolo mungu kubati, ajitifendinga. Auno, omutenda, omuamu kukrediti. Yano kiza ti, muzira muko, nizo gama, naka angubi Jennifer, yazuki denayo nayo nayo gira mu full figure ono gutula bolwali ero obochitegera lwakwanti obuzibu buli kubasajja abo obuzibu buli kubasajja abo full figure boy choino kumanya nti bo bagala bobakuwa sente no siriwala osiriwalile dala forever and ever. Tebaga la muntu asiriwala na asigala mwako obugezi. Katigovayo no balaganti wadenga bulijjo wefulo musiru atategera bigenda maso mugwanga. Kalene uvayo bulumu no balaganti bulijjo sirika busirisi otegera ebigenda maso obiraba erobi obimanyi. Era bikuluma. Amagoba gecho chowakoze singo wadongi ino mukisa ogokubuza omuntu. Wandi wuza kujajia ichuli. Tebagala yegezi waza. Bakola vya kwesi li waza. Ewawe. Amagezi tega kola. Sete medio jimanyi. Tebagala yegezi waza. Bakola vya kwesi li waza. Ewawe amagezi tega kola. Uwashi tegela. Nenge chadala. Nzenganze. Mpuli langa wanchikido. Kwa gambi ya basadja hawa. Kusiku noteli yo chintu chizibu nga mazima. Amazima ago galaba. Gaina amanyi majiti livo unji. Gata ambula ampora. Na ye wega salawo kuwaguza. Te wali wega taita. Amazima goraba. Bona wabula abakolewe nebe wakola. Teli ya tamanyi mazima. Bachimanyi. Estufu bachimanyi. Obochi tegera. Era chovola ni lwega waguza gasoro kuva muntu mwanane mwenye ati ani ayogedde ekyo full figure ayogedde bigambe ngali ku Solo TV chinonga chinga chikambo munaye amazima bwega tyo tegazibirwa kubo okumanya amazima ga amanyi ga waguza ne gaita onawe tago kuita amazima gasoro kuita mukamwa ka stani ni iblis ne fulumya amazima atengo omulimu gwayo kubuza mazima gwe mulimu gwa stani niwo lugasoro kuwaguza nigaita mkamwaga ka stani nigafuruma ngiche faje tine cho musajja mbaka sasa mabwe yagamba ani agendo kuume mali yo usilamu Abu Huraira radhi Allah anhu nagamba nze njo jikuma nagira kumulimu gwa kuma mustowa yalimu mali yo usilamu abali nala wakasajja akakadde ekirunga kazi okubba. N'akakwata n'akabuuzo onyakirwa kyoyaga kubba mali ya busiraamu. Nekamugamba nedda nyina abaana bange bali basuza enja tebalina kyakulya nyamba omuntu wali abaana bange akokulya sijja kudda nsonyiwa. N'akawa ebyokulya n'akagamba okigenda tokomawo. Komawo ekirumba kambuuza nti wa ki ekyabaddewo kirwa mugamba nti waliwo akasajja akaze nekangamba bwekati nekasonyiwa n'amugamba kajja kudda. Bwadda ekiro ekirala era abaali awo ng'akasajja ke kamukakomyewo. Nagamba kuluno kukuti leo sikusenywa ne bokolotya nkutwala wa mubaka ogende bakulamule obubbi bwati ofuse mubbi nikamugamba nsonyiwa kamugamba mbadde kusaba okinzikize kuyigize kigambe ki onsonyiwe nagamba kigambo ki nikamugamba nti omukkiriza yenna tekakutanda angane webaka nga tusome ayatul kursiyu abasiraamu kyenjogera ko mumba mukitegeera. Nakata nikagenda. Akuma wekero mbaka mbuza nti wai. Mkwano go ya koza atya. Namuga nti akasajja nila kakomyeo. Namuga nti yonu go ita akasajja nti. Ye shaitani ye njini ibilisi.
yajidde mu kifaananyi kya mukadde oyo ng'azze kubuzaabuza. N'amubuuza kaakugambye eki? N'agamba akasajja akangambye nti omukkiriza ayina kyeyebakanga nga tasomye Ayatul Kursiyyu. Omubaka n'agamba Abi Hurayrata radiyallahu anhu nti kyekaakugambye mazima newankubadde nga shaitaani yesembayo okubeera obulimba. Ekyo kyagambye ki? Mazima. Ekyo kitulaga nti amazima gasobola okuwaguza ne gafulumya ne mukama ka sitaani ng'ate omulimu gwa sitaani kubuzaabuza amazima ago. Olabye amazima we gawaguza ne gafulumya mukama ka full figure ng'ate omulimu gwa full figure kubuzaabuza amazima. N'olwekyo full figure tumwebaza olw'omulimu ogwo gwe yatandiseeko. Bw'abakakasa nti ddala yalabye Sayidi Bannayuganda gye bagwa. Bw'abakakasa nti ddala yakitegedde nti Bannayuganda embeera gye balimu si gye bateekeddwa okubeeramu. Bw'aba yalabye abantu baakolera kati batufoosinga bufoosinza okukola bo bye baagala so si bye tuwulira ku mitima gyaffe. Tukkiriza yakyasobola okulokoka n'ategeerera ddala Uganda gyaba girwanirira okudda mu mikono gy'abantu bali ku kituufu. N'olw'ensonga eyo fulufiga singa otambulira awo Bannayuganda bajja kukuddiramu. Bajja kukusonyiweza ensobi z'okoze ng'okuutirire n'aleemu akadingidi ng'obasudya nti bye bakola bye bituufu. Naye nga tandika okwebeereramu kuba abasajja balina kutandika okulondoola tebaagala mugezi, baagala kulaba abasiru nga be batwala be bafuga be bawa ensimbi basiriwalire ddala. Balaga nti bulijjo osirika busirisi otegeera ebigenda maaso obiraba era obimanyi era bikuluma. Amagoba g'ekyo kye wakoze singa wadde olina omukisa ogw'okubuuza omuntu wandibuuzaako jjajja ekyuli.